Pastor Emmanuel mujeba leko jemukola kansubire obulamu bulungi. Waliwo omusajja akasajja akampi akatrending ennyo ku Facebook. Waliwo omukwano gwange yangambe Emma atubulire ku kasajja ako keekaani gezako tukole chat. Otubulire who is that short man atrending ennyo ku social media. Story nonjiweleza Chris. Yako Chris story nonjikuweleza. Yanjikuweleza. So, akasajja ako akampi akali awo kalimu wano oto nkakasa wikirifu akakusuulideyo n'okalabako abantu badde bambuuza akasajja kano akabira n'ebikazi ebinaaga bina kakazi ki kasajja kyako. Okay, this guy I took my time nengeza okubanga munoonyerezaako to get to know ono guy yani alina nickname bamuyita Grand P. Grand P ye nickname gye bamuyita. Ono mwami amanyaga matufu ye Musa Sandiana Kaba. Musa Sandiana Kaba azaliwa mu katundu akamanyiddwa nga Mbajini. Mbajini egini otegeraganye egini gyazaliwa mwana mulenzi ono kubaita Grand P. Mwana mulenzi ono ava gini naye muyimbi ate actor muzanyi wa filimu. Kano kata nikawata nisaka jingo mkategira. Omulira mtumia ngae tuulire kone nsonga. Lwachi kampi nyo, lwachi kari very short. Lwachi kafana we katio. Omami ono, ya lwaro bulwadde, bweba ita progeria. Mwaduli mwuri mwuri katu lusayanso. Babu ita progeria. Owende weta progeria, bulwadde, obu kukwata, ngori muto, nebuku kadia. Ebisele bisinga buku wataba na batu, abakazali wangaba miaka ngebili. Na lorobo debeta progeria. Buda niko kula ganga rute geri kolifane, ngolinga kapingu, ngoye mulaba lodi unubafanana. Ngolinga kadole. No kula, no kadi wanga oruwa miaka ebili, nenga bakula wango yu miaka kumi no munaana. Simu size, wabula, muntunula. Wabuchi tegera, muntunula bila buchu, ngarute geri kika. Watch together. Era abantu banabaino bolde mu progeria kisoka tebuona kyena butegeddeko tebuona ero beerawo nabo just ofuna eddagala lebukakanya no beerawo nabo abana science kutakutukena linonyereza ako olado oluma akasajja kano mbuso okubeza emyaka ngabiri nofa sitegeza tofira ku myaka abiri you can go up to 30 nenga bakuwa life span ya myaka ngabiri ngo kufunye so tebuona bwebadde kuno. Edawe mkwata, wazala nga mwande mkwata, abata jakula, wabula taba jakadiwa. Owe chitegira, abata jakula mubidi, omwana wo, bukugongo baza, sikugongo wane bukufunya. Nobedango mutalima wana rishiti, nga tokula, nga wabula waka nukalodi, teka wamfuwa, kari yao, kari nga kana kato, nenga ate musajja mchi, musajja mkuru, owe chitegira. So, bwacho, yonogai, akulide, bwobradewe, katimena wadea mwito musajja omumpi, yoyo, bwacho wali. And that is her, that is his situation. Jarimu, or whatever progeria, we muruma. That's why I got you. Lord, you know, baga mabubuli mbele mbi jobera mu, omukisa gugira ni disguise, ngomza jono, omu ya yimba, mayinjanti, omutu alibu omu avu, no mukisa, agulaba mu obuzibu, na yali funa no obuzibu, agulaba mu omukisa. Kadino lodi, echoku wera nti, tafana nika, ali buwatu buwatu, cha, you know, chila bikabubi, kwa sila mkabubi techitegele kika omulabo chitegele byewunyisa na ye ono guy sent haina olenzo buza sente yazijewa omukulu ono Grand P sente yazifuna joli abalamu wano tawangadde nnyo nazo azifunye mu bili abiri yaina chiroto kye nga yagala kubera superstar nga yagala kubera wakabi omuyimbi nebirala walo company emu mu Hollywood mu America ezanya film. Bali banonyo omuntu ajja mu character ye azanyenga Paulo Mulo kale omuntu ajja mu character ye nga katono ngabo omulaba bwali nga akameso okitegeera nga banonyo omuntu azanyenga oyo road wo omulaba afanana bagukira kuono guy oyo Grand P nga yasolo kujja mu kibagala na signing a contract nabo na fulumira mu film bbiri eza America zino. Muyatabikira. Na azanya nga azanya chushibali wa agara. Na agwa musimbi.
nafuna sente America zibamusasula n'ebirala byagenderako n'alodikana. Okuva olwo yafuna erinnya n'ettutumu mu Guinea. Era bwe batyo mukyani yakagwa ovulisenti wano baamusindikako ne delegates abakungu b'e Guinea agende abakiikirire n'abakungu bonna abeerenga representative agenda okukiikirira ttiimu yaabwe bagitakane bali badelegesa bali bagenze Cairo nga balina bagenze okukola mu Cairo eyo ono loodi yateekebwawo ku ttiimu eyo. Kino kyamwetutuma olw'okuba yazanyira mu firimu y'Abamerika n'abeera nga buli serebu buli star ali e Guinea ayagala alabikireko mu kifaananyi ky'ekimu n'omuki n'omusajja ono Grand P okitegera nga nabagenda nti amanya ge ye Moussa Sandiana. Then after some time yoyo gali kati abantu beebuuza ekibuuzo mulegere bajja ssente obugagga bwalina ebikazi by'abaana bye binyirira ennyo alina ekikazi kyabeennyo nakyo ekitirifu kakibateereyo kye bayita bakiyita idioxi yaawo iodoxi ng'emanya gaakyo iodoxi yaawo iodoxi yaawo nsuubira bwe twogera ku iodoxi yaawo kenza nzokuba yamumanyi iodoxi yaawo y'omu ku bastars abali mu Ivory Coast kati kenza nga gyabadde kenyeeyo ateekeddwa okuba ng'omukyalo no yaawo amumanyi y'omu ku ba Ivorian stars ng'era bamuyita the Kim Kardashian of Africa oba African Kim Kardashian olw'embeera ze. Mwabawagira bazungu mumanyi Kim Kardashian kye ki mu bazungu eyo n'ebyakola obwekitegeera mumanyi amaanyi g'alina. Kati noono iodoxia yaawo bamuyita Kim Kardashian of Africa olw'ebyo byajja alabikiramu modo socialite byonna bikola nga olaba zaali baffe n'abala abagenderako ng'ebyo. So yonogaa yoyo mukyala gumulaba naye and agafuluma galaga nti bano baagalana. Era ono omukyala alina 1 million views, I mean 1 million followers ku Instagram. Naye ono mvubuka, ono omusajja, Grand P ebbaawe, yagamba ye fiancé we. We don't know whether baconnectinga lwa ssente, kubanga si kakasa ne mbulikanyo kakasa okwako kye kamukolako, omukyala oli ebbina ddene nnyo n'omubiri munene, kano akasajja kana kikayinza mukolako. Ndoza bwetuuka kapiipi k'ono omusajja akapiipi kayinza okwakalinga olugalo n'olwannasu. Munaasonyiwa naye waya y'omusajja ono Grand P erabika yenkana kano kannasswi kuba mutono nnyo owekitegera. Kati you can ask yourself in a normal senses omukazi ono yaawo nga bwe yenkana, how can this guy amumazisa atya amutuusa atya ku ntikko owekitegera kukaa bingi muwekitegere ekibeerawawo bwe batuuka mu buliri, how can this ono kyayinza okukolako ono omukazi nga mwamulaba n'ebbina lye n'omubiri gwe. So ogenda okulaba there are some other things emabega waakyo wabula ye ne kumukutu kwe yagala n'ateekawo n'agamba nti ye ali mulaavu ne mwana mulenzi ono. Ekisinga okwewuunyisa nno bwagamba nti ali mulaavu oyinza okugamba abawadde emyaka 10 no baagalanye okuva ng'ennaku z'omwezi 26 ogw'omunaana paka olwaleero laavu y'abano tennasukka wiikisi 2 bukyanga bakwanagana baagalanye okuva 26 ogw'omunaana ke kati jjo okwolabaako okitegeera. Kati I think abakyala ng'omanye embeera zammwe n'ebirala bikowunyisa nebikusobera owaye kyenneerwedde bagamba onoloodi muyimbi alina ennyimba ngazi Amo Homeji Arafati Independence nindala osogera ku YouTube nolaba ku nyimba z'akasajja kano nange nazirabyekoko nyongera okategeera kwa mukatugamba kamuzeeyi kisiba comment nefuluma kaloha mukyali wange bamwita bahami matovu bananga opostinze kasajja mune matiti nga mpostinze kasajja kati omukadde waffe kati yebaseema kati omukadde waffe azuukuse kati akoze bwaki. So yoyo guy Grand P Moussa Sandiana bimukwatako briefly n'oyo omukyala agamba wuwe naye the funny part of it bakeekwana ennaku gwe balokuva nga 26 okutuuka olwaleero nga 7 kale leero si 7 oba 7 oba zimeka kukandeye ku simwa mubalagane paka olwaleero okutuuka leero nga 7 ziwaza ziri meka ziwaza ziri meka 7 7 serabye ennaku za mwezi obale doza 7 days ni wale ennaku z'omwezi 3 tebanasuka wiki sezi mulavu obwokitegeera. Niyo mkaza atulimba libaga mati ya kasajja akagala nyo of which I think ndoza sente ze kalina maybe za agezako kukubala nebi la levi ngeyo kale no byebyo owolo za antimena kufana no bubi abasajja wa fingaba kapere abasajja angaba sebabi na abalona you can become a product kiwa sokela kumacha ngabaga lo mtu waza nyange zike mwole udinima kuchima kuchikina uinzo gama amu agle no kaba singa ze fana gundi no when you meet mchori osokera kumacha America nagamba twagala yagenda okuzannya nga King Kong nga wali ne bakukima okitegedde
Osaga, aitso kwa galumda sanyanga kangaba. Ne baba donda mba manyi ba seba biba. Nze wasimano.